Kuno kwe kumu kukunyolagana okwabaddewo wakati wa poliisi n'ababadde bekalakasa ku lw'amabaati olunaku lw'eggulo. Abakwate babadde batambula nga booleka obutale bumativu ku nsonga ze Karamoja naddala amabaati n'embuzi ebyali n'okuweebwa abatuuze baayo. Bategeezezza nti babadde bagenda wakalisoliso wa gavumenti. Kati olwaleero poliisi etegeezezza nti 11 bano abaakwatiddwa bagenda kuggulwako emisango egy'enjawulo omuli n'okulumya owa poliisi. Twaguddewo files bbiri. File ya inciting violence ne file ya assault. File emu eri ya inciting violence twawandika statement okuva ku bajulizi ne ku ba suspect kubakwate ne tubakolako fingerprints. Kati file erirede nga olunaku leero tenabakuggwa, tusuubira tujja batwala mu mbuga z'amateeka. Eri file yokubiri eya assault tukyakolako. Wenjogerera kati tuli mu kuwandika statement okuva ku bajulizi. Poliisi etubuulidde nti abasatu ku bano baabatwaliddewo mu kkooti olunaku lw'eggulo era ne basindikibwa mu kkomera e Luzira. Ku nsonga nti badde balina warrant of arrest ku musango efaanana nga kiki ng'eya jjo ey'okwekalakaasa. Aaron Mukama, NTV, Akawungeezi.